ma pharmacy wabiyite byeddagala nanga nsula mu Mary Stewart Hall. Wewa Shamim, abantu balabe gulire era ndibadidemo nako olwaleero nga mulimu byoyogerako okulina amasasi agali mu kulonda. Twagala tuyitemu okulonda kuno okuva lwe mwewandiisa paka mu kulonda kwatambula kutya ne challenges enjawulo ezaalimu. Ekyasookera ddala obudde bubadde butono. Twadde tulinanga weeks 3 okumiitinga abaana Makerere mu abaana 40. Olina okuba miitinga otambudde mu hall, otambudde mu hostels, ogenze mu classes naye nga mulina just weeks 3. Nene era kati ekyo kyote kibadde kya challenge yamaanyi nnyo naye ogenda sanga nti ne wetwatandikira rallies olwasooka twatandika ku lwakubiri twali bakulonda ku Friday olwokubiri twali twakatuuka bwetta ekikoni ne bansiba rally awo ne stopping akwanga abaana bali tebasobola beerezaamu nga siriiwo ne tubabuuza tukoze eki kyamaanyi because there was no violence tewali kyetukoze just kuyisaamu wave. Nena neba, that night nebandika nezira ye waka later namara yesa wangata nao netuddayo kulokusatu katawo chali serious very serious twali twakayitamu nebajja zalinga motoka bili za police waliwo nebankwata nebatusiba naye nga kyasinga tuluma chili nti zenze kagwe bali babikola ku bantu 10 abali besimbye bali mu race zenze kagwe bali banoya kwanga nolo naku twayitamu waliwo abali batandi sorry nene era paka nebajja nebalonda muzi ne ekyasinga tuluma nti walimu n'okuba amasasi netwebuuza okuba otya amasasi nga tuli mu hostels bano baana abasomere tosobola kukola kintu ng'ekyo. It was very outrageous and kyali tekyetaagisa. It was very uncalled for ne kati anyway byebiri mu Uganda kiri nti ngaffe wetukiraba ffe nga Makerere ye Uganda tugiyita Uganda summarized ti betwalaba nga omukulu Bobi Wine anoonya akalulu byebimu ebigenda obeerawo Makerere. So Makerere is Uganda summarized. Yes. Ebizibu bye muline Makerere byebiri mu Uganda yonna. Yes. Essanyu lye muline Makerere lyeri mu Uganda yonna. Nga wekiri buli kimu bwe akalulu kalina bizibu bingi naye n'osobola okuwangula. Yes. Tuyitemu ku mbeera eno eyali empya ey'okulondera.